Abagoba ba takisi bano ng'abasinga bavudde mu bitundu by'e Kagoma ne Kawanda balumbye ssentebe w'eggombolola y'e Nabweru Robert Maseruka okumutendera ennaku mwe bakolera. Okusinziira ku baddereeva omulimu gwabwe gwawambibwa bannabyabufuzi nga bano bakolagana ne baddereeva abamu okubaggyamu ensimbi. Lwaki buli kaseera tuba nga tufuna abatutabula? Tulina omukyalo omu kansala ali atutabulira ddala buli lunaku buli lunaku buli mwaka. Naye tufunye obuzibu bunene nnyo ku disitulikiti. Buli kaseera empapula zaffe bazijjamu, tusingana bazijjeemu ne batugala tuddemu tukole buto. Baddereeva bano bagezezzaako okwagala okwezza omulimu gwabwe wabula ne balemesebwa akulira disitulikiti y'e Wakiso. Batusabye buli ekyetaagisa tutuuse okusaba omulimu gwali open bidding, through open bidding tugenze tubidinze tenda, tutaddeyo ebiwandiiko babibbamu, tumaliriza kino batusaba kirala. Tebakomye okwo, babuliddwa okumanya ani muwanguzi. Ssentebe w'eggombolola y'e Nabweru Robert Maseruka abasuubizza ng'ensonga zaabwe baagenda okuzongerayo eri abakulu ba disitulikiti. Kyokka agamba ebyobufuzi ebiri mu ggombolola eno bye bisinze okusiba emirimu egisinga. Okusinziira ku Maseruka, abakulu abagaba ttenda mu disitulikiti y'e Wakiso bamanyi ekituufu naye ng'obunnanfuusi bwe bukyalemesezza ensonga zonna okusalwawo. Abantu nga babiyingizaamu ebyobufuzi, nze tebampadde kuba ndi wa kibiina kino. Kyokulabirako, omulundi ogwo tuba twakagaba puroguramu ya gavumenti eya CDD miliyoni 21, naye bwetunira process gye twali tuyitamu yali nungi, yali mbi nnyo okuva ku disitulikiti ng'etulagira ebyokukola, naye ffe nga kanso y'egombola y'e Nabweru ne tuinsistinga okukozesa ku mateeka ago, era oluvannyuma twakikola. Baddereeva bagamba nti bagenda kusigala nga balwanira eddembe lyabwe nga bayita mu mateeka okutuusa lwe banaawangula.